bakuba yinginiya Sebanakitta eyakola ebyo byonna talina buyigirize talina ne bawamba bwe bamala okugiwamba ate olukiiko oluvundu eyali chairman w'olukiiko lwa yinu lw'oluvundu yafuuka minister wa transport kati bamugubye namugamba bali bamuyitani Katumba eyali waggulu wa Katumba bali bamuyitani mukazi yandi ali eno kutambala gyayina oyo ajja kudduka kati bo bamufiisa kati president agenda kugola abantu ageza abalaba ate tamukomereza tamulese mu sekanso Luyimbazi amulese mu sekanso ye designing enguudo zino zonna ezo hayiwani kati bano era yagenda ku mukolo ne bamukwata ne bamujjako president yaleme mula kati kajina akubiddwa no kati kitaka gobadi bakozesa ba mafia kitaka namubuulirirawo nti omanyi kankubule ba mafia bo bagamba manya bana abaana bantu eyapusi tweyapusi yakoze olutalo lwotalabangako nga batwala kitaka bwemba kubye nemba kuba kati bantu eyapusi bagamba nti Museveni mukambwe nya agenda kusibafu nefe basiba tusibira bwerere family ye mwe muli abatukozesa mu family ya Museveni yennyini era ndolwadde nkataddeko nga kagamba mbwe ebyanfunira wabiva mu family eyo kamwenda kyobala banze mbagamba nti mwe gavumenti ng'evuddeko if that boy bwe muwadde buli kintu kyonna n'atujoga can now before you subjected to serious pressure reveals bani abamukozesa kati ate bwanafuna pressure y'amaanyi if you were in a new government ajja kwogera byonna yes ekyo kye batamanyi nti your people si bantu tebavumirira nti omusajja mu America bamuyita Canoliver North Reagan yali agala okuyamba abagundi ba Honduras abali bakuba abasanesa mu Nicaragua naddira sente nga talina sente wazijja ne badde ebyokulwanyisa Israel ne batola ebyokulwanyisa ebikadde ne babiguza Iran nga Iran erowooza nti bya America ne bakwata sente ne baswala nebo babuuza Reagan ne babuuza mu gavumenti sente zimwawa abayekera mwazijjawo ne bakizula nga skando president yazinonya mu budget ne zimugwamu bawayo Canoliver North ne bamusiba security advisor ntigendo Reagan yagamba nze saamanya era Canoliver North ne bamusiba emyaka 10 abaye akasavinga ye emyaka 7 mutabani wa Bush najja abagenda naleka nga awadde ekiwandiko nti ampardonize but Oliver North never said anything bamakasuka kujirikiti anti ye yakkiriza be bavumiriya yatoba wano buli muntu yenna gwobuuza bakwata Saida Bumba ani abagamba okukola bino Kiddu Makubi ani abagamba Kuteesa ani abagamba Mbabazi ani abagamba nti Museveni abawondo bote bavumiriya bwe baba boogera nga ne mu ntebe okyalimu balyogera kinga babajimbye babasibye empingu babasibye amayinja wali ewabi if they can reveal kakati nga abo ne baliviringa ne bagamba nti for us we work for members of the first family batuli agenda bali bonna ne bagamba no tetujja kusibwa fe tukolera family tukolera bali ono w'omugundi w'omulivenu naye aganye yaganye nkolera bali ekitegeza first family yeri mu byonna byonna ebizibu anti nkubuulira nti bano aboogera ebyo kitegeeza gavumenti ekyali yammwe naye badduse emisinde ne batula nabo mu meeting nga ntu yapusa akaayi even here you discriminate us even kati abo musuubira nti nga gavumenti ekyuse temugenda kufuna obuzibu bungi buli kizimbe bajja kyogera yes buli kizimbe kubanga bemweyambisa si bamizi wano omusajja gundi musajja bamuyita gundi senkatooka Muteesa yafuna ekizibu Muteesa mama we yasigala muto nga mu Buganda kali kyegamba nti Mukakabaka Namasole tafumbirwa Namaganda yasigala muto nakwana Kanoni Kigozi namufiisa olubuto Namaganda naye yali stubborn nga alinga Diana omanyika samuwasa mu family kati nga nze n'omubwa katikiro wa Buganda mbumala njimalawo ate mbiina musaayi sibya musaayi sidi wa federal I'm a Republican I can sympathize with you but I'm a Republican kibula ne okudya nti omulokola asike ajja kuwucha lubale wamu wonna mumale mala kulowooza ono omulokole yanamukola faza yanamukola mu faza asika kale kamwoche mwavuwale kakati Senkatu Muteesa nga Namaganda awandikira olukiiko lwa Buganda nga atugamba nti abaye mwategedde nti nagozobana obwa Namasole si kyabusobola ndi lubuto ng'olukiiko lwa Buganda lutule watali kwesalamu
tetumukkiriza kufumbirwa kabaka nyina wa kabaka tafumbirwa ate olizaago zobanyi mwalimu abagezi babiri basudde ne hamu mukasa ne babaga nti abange ono tekyasobola atuwandikidde balo kati olubuto munaalujjamu olukiiko lwa Buganda watali kuwesala mu Luganda kati Luganda lutyanga Muteesa ayita Nsibirwa ewulu ekiro amugamba nti nze nteekawo obuwangwa ate nze mbujjawo nti naye nzikiriza maama wange afumbirwa Katikkiro yaganye nti olukiiko lwa Buganda luze akomawo n'ebirala naye oluvannyuma lw'okwefumitiza tayogera kabaka nti yamuganda oluvannyuma lw'okwefumitiza tukisanze ng'era namaganda asaana afumbirwe Senkatuka yamukuba essasi Senkatuka yamusanga Namirembe Katikkiro nga aza okusaba ku makya kati Senkatuka tegavuga nti owekitiibwa Katikkiro tulaba ekitikkiro kya Namirembe nga kyenyeenya bwekiti kamukuba wano teyaddamu Senkatuka bamukwata yayogera ku Muteesa teyayogera nti Muteesa yeyantumye Muteesa yatuma gundi batensibirwa kubanga nyina yali talina solution okujjako okufumbirwa kakati nga ye kyalina okukola kukimalira Katikkiro yaveewo Katikkiro yagaana okwogera nti Muteesa yampisa ekiro Senkatuka polisi yamukwata yagaana okwogera nti ki beba n'abammwe nedda oyo ayogera ebintu ebimu nze mbyejjiramu naye they are talking about big names nti eno gundi yabbayo buli omu yagaba nawabba what will happen after you lose power bajja basi bana bajja kwogera buli kantu konna kituufu tebajja kusigaza kantu kakati kyenkugamba nti bano ekibi kye bakoze balowoozezza nti mu famire temukyali mwana balowooza nti Bobi Wine tubakontrolinga ne balowooza nti Besigye waffe ne balowooza nti waaki let me tell you if you silence everybody you will get a headless revolution kubanga omuntu omala mugamba nti emmere bagibbye omala muga ababayambi bannani government organization abawadde abantu emmere era bwekiri do you need a person to strike nti alinda Bobi Wine amugambe in fact those people fear me more than they fear Museveni baga Museveni ejja genda omwegairira akusonyiwa naye mirundi is inciting the population against us kakati abasajja abo bagaba n'ebitongole buli omu jjafeera era boogedde nti kakati eyo mu KCC tubbamu kakati KCC erina ebintu bisatu ekisooka KCC mwe kyemutamanyi nti buli lunaku eriyo liizi eggwako mu KCC ani agitwala anti nkugambye nti the de facto mayor of Kampala si Lukwago kisiikirize naye ati Yusufu Nsibambi abadde akulira akakiko k'eby'ettaka Yusufu Nsibambi naye mufu bamukutte ne bamuggalira abadde atunda poloti mmeka yazimba ekibuga mufu akaluka afudde bamuyodde kino ekibangiriza ekinanye polisi okimanyi ekyagundi okulirana polisi bagiyita batye ogende ntinda ekyo kisaawe yabadde akibatuddewo ate kyalandi commission yabadde akibatuddewo bamujimbidde mu kakiiko akasozi ate wefudisinga ye n'omusajja abadde atunze nnyo Nsibambi alimba and you see that's how Nsibambi asomesa amateeka makerere obadde okoze bulungi ogenda walala naye buti bamanyi nze sina ssente abo ze bayina why have I resisted one nti nina gyendaga amusiru yange sisobola kukolera mu gavumenti kati nkolera mu gavumenti eno mpemu omulimu odotya mu bufumbo nga empisa zakugoba era kyaziina yali mutamiivu ate tavanga kati oddirayo ki nti okuuma empeta ojja kudda ate ng'oli bubi nnyo yes kakati eyo poloti emu ekyokubiri kakati pulezidenti yagenze n'aleeta ono omukazi maama mabira mukwano gwa lukyalo maama mabira mukwano gwa gundi ono ono gundi ono muvubuka ono kati ye deputy chairman wa DP mbidde mumanyi nti oyo maama mabira bakunga abantu ne batta abayindi wali kusawa queen yes that woman would be serving murder charges akati minister yani kakati obubbi bw'abanne bano be yaleka mu Kampala obubbi bwe FDC mbwamenya amanyumba g'abantu
ag'okunyanja gamenyi gwe mukazi gwe prepare yo wagulevu tu ofudde nina akaliko ebyapa akwate ku mayumba g'abaganda wano agakwate kalabi akwata ku mayumba g'abaganda wano abaganda babalekera gavumenti ne mugizanyiramu ne badda ku property zaabwe omukazi oyo mu biliyoni 2 gakube nedda maama Mabira era kivula president mugezi awenyeza oyo omukazi okumutta awinyiza oyo maama Mabira omwasa omutwe mbu bafulumiza sente ennyumba gwe zomenya wamwe gyeziri teziriyo balukyamuzi bamuli bwe bati bagundi bamuli bwe bati mbu bonoga nti menya amayumba g'abagundi bakuwe sente bajja kubalanguza abaganda abaganda tibasaaga oyo omukazi bajja babamutte kwate ku mayumba g'abantu ennyanja yeyeyongedde waliwo biiki zebakolawa biiki bazikola kuki olusozi waggulu oyo gundi nja kusondera sente ogendeko e Bahamas oyo omukazi yeetagana kutwala mu Mbaasa alabe bi ennyanja yesembedde si bantu be basemberedde ennyanja era when I read the history of Uganda ennyanja yatandika expandingako mu 2008 sa SKS Bero ye yaliwo era nawandika mu kitabo kye naye bano bibayola obuyobozi nabayola maama Mabira n'aleeta president atumenya naye nze kyenkola kubakuba kati omukazi mumuyamba abaganda bajja mutta anti mbu ba environmentalist gurupu ye gye yayina enzibi eyabba Museveni ku Mabira eyatta abayindi metta abawe sente agireese mu environmentokolaba president aleese ono omukyala abadde deputy wa meya gundi Kanyeke n'amufulu wa environment gwoyogera sensi ono omukazi babadde bamuwasa gwe maama Mabira simanyi yani simanyi anywa don't joke with baganda ku property zaabwe bali bazimbaawo tuka nti basirwa abasajja abagagga atali omu abatali babiri noga nti abagagga badira amayumba gaabwe ga billions ne bagateekaawo is the nyanja that has come baganeeyongera the security tell them oyanyo prepare your grave umanyi nti baga nti are inside I'm telling you don't abo bambidde bakulimba abali mu sekanso bakulimba tokwata ku nyumba z'abantu zesonyiwe mbu najja billion bweze kujjawo jakemu mukazi gwoba oli mukazi menyakemu amenye ku nyumba z'abantu ku nyanja amenyekemu za sente mmeka za billions ajja kutambula ng'ali bwerere aligenda mwaki oli ng'ali bwerere ng'akunamye ninyumirwa nnyo mukulu tambale ndabeko ku muntu gw'otambuza ng'ali bwerere nguli ate bano bemmonyabonya bwerere abonyabonyeza nga bano kyogamba okutula mu kiiko zibatula mbali mukubonaabona ngulira nti kakati oluyimbazi gwe baleese mu city council kajinawe ayogera flyovers era abakazi abo kati babadde mu brain white mbwera parliament yamuyise omukazi gwe twalabye mu katambi omunyankole nga bamukuba amatembe ali luddawa matembe yetaga bakubi matembe badira omukazi mukanyakana ne bamufungula matembe teyayogera bwe badda kuyingole dinayasam n'atwasamira matembe yinyini yetaga kuba migo ayiso nalabye omukazi gwe bakuba mwankole whole village ne chairman and the woman was stabbed alabika mukigo ba mukonjo naye yabadde mukumu abakwata ku musajja omu yali muse where is matembe we yayo is tribal matembe namuwandikako ekitabo gundi tears of a crocodile kyeyakola mu matembe gano akatabo nkayina tears of a crocodile ne matemba ayina ekitabo muyanteeka nampandikako ayalowooza amanyi nti mwenna mwekuba bubi nnyo yes nawandika ekitabo tears of a crocodile matembe crocodile naye yagambye nti nno omuwala ono ayagala Brian White mbona yalabika alina mission gyagoba matembe bwe yagambye sente nyingi ezizze wano zaba gundi banani government organizations baleese wano sente nyingi omanyi abasajja babazungu babala nti abasajja bana abazungu bagenda ne batunulira nti China eridde Africa lwaki nti China tesaba democracy kati akabuka kagenda kajja katandikira China akabuka bwe katandikira China abo China bali secretive ne bakuuma ekyama bode bakakolako tetulina information gyetufunye China nti obeddagala lyerino obeddagala lino why the Chinese are very secretive society and they are not driven by commercial interests era kyokolaba nti World Health Organization China ebadde ejagala nnyo nti yekugamba
ye Trump abadde invention of a vaccine nabano bonna mu America abekalakasi baga nti abakola ebizungirize ne mukola emizinga ne mukola ki mutugamba mutyante kati mulirina katuveyo twesiige kakati abachina abo bemulaba bali very secretive tebafulumya gundi yao era Pompeo Secretary of State wa America n'agamba we shall not do anything unless the Chinese allow us to inspect their laboratories. Kubanga bwate kupanga bajja kola akalala kano kati kafulumira eno bajja kola yakafulumira eno tulabe jemu nasiba masi ewo nasibika mu masiki anti Pompeo Secretary of State wa America kyagamba unless the Chinese unless we know what took place in China we are wasting our time. Bone bakugamba nti ne doctor yasoko kazula yafana mu mukikizo kakati aba America bagezi aba China banoonya abaddugavu okubagobeewa why baali bategedde nti bakagereza ku baddugavu be bakalina kakati abaddugavu tuyina resistance kyovolaba tewali ayina kabuka wano bano bonna be bateeka yeeyo babateekayo kubalirako sente balamutteke kiki ffe tekatukwata okusinza ku environment yaffe bwe tulwala kyovola president bamugamba babayita batya nti gwe bwobeera nako tolaga bwobeera nako mulimu abatalaga kasinga kumenya nnyo abayina immunity nalwala sirimu nakola ki ng'olede oli munafu era bwogendeyo baba waaki president yagenda okizuula nga sente zigenda ku mulwadde wa Uganda omu zijjanjaba abalwadde b'e Kenya 5 lwaki doyono yakuba Lukwago era nze Lukwago musekerera Lukwago namuga nti olinnyayo anti muzeyi nemuga nti olinnyayo bakujoze nnyo bakujja mugundi mu health ne bakutwala eri mu education bakufugire ddala kuba bebamu togendayo genda eka genda okole pharmacy eyo nze sali genzeeyo mutani wa mirundi nti Diana jatule bakuba Lukwago bamuwadde oklo nga ya mulimu kati ya been exposed Lukwago do be a winner like me singa yakano genda mu education neto abasajja ba amini nabo bote bwe bakwatanga omukazi nga bamuwe nusu the moment you accept a nusu if you accept a nusu kitegeeza bakusasudde didn't he get a job I don't have a job that's not a job obakubanga tuliko nakugamba ko he's talking he's attacking us didn't he get a job that's not a job that's not job I didn't have to get the job and I don't know what to job okulutamali bino ndikatoka tugende tubumulemu omukyala Joan kasome kubaka buno omukyala Joan Emengo Gametsi anyumirwa nnyo programu yo etaala era akutumidde nnyo ate ono n'agamba nti abakulu mujebale nze ani ku Rais Gomez Gametsi ku Bulange Emengo kituufu ensonga y'abamalaya ebalema etya oba oliawo lwaki bamalaya tebabawera abali bakutte bonna ntibawera mu emmere ng'enkoko baali baagala bamalaya baleeta akawuka muffe tufuuke bangi nga kati batandise okugamba nga ebyokulya bibabuze ne batandika okugamba nti batwaka drivers eyayingira mu Uganda kati banoonya bayingira mu Uganda babanoonyezaako banaabaki babatwale nti buli munnayuganda omanyi buli munnayuganda sente zaali nga ali mu isolation center $6 naye nga tebalya bubi omusajja yagamba balya bubi singa babayoola ne bamuyingiza munda ne balyoka bamusomose eggomba weereza obubaka bwo obugulu obwo ne bubaggwamu weereza obubaka bwo ku simu noti musanvu nolaba akapolisi akalinga omuti gwa sabbo weereza obubaka bwo ne bakanyola omukono 0705 mubabbirako bukizisente atano mwenda owereze kiki kyoyagala omukulu tamale burundi atuddemu weka kusimu eyo 0705 tusooke tuwumulemu n'oluvannyuma tukomewo amazima gennyini kabasi agenza okugenda entebe okubagoba nga waliyo ebidomola byebafukirira bwe bati entebe gebasenda mu nnyanja abantu nga baliroko nnyo be bakulu abo tukisanga mu Europe kubanga mu Europe wali webati nti mu Europe gwe abadde akulya ekisaawe ky'entebe ne bakizuula nga level yo yeeyo toddayo kufuna mulimu mulala toddayo kufuna mulimu mu Europe kubanga gwoba ofudde oli muli wanguzi again kakati tuwa nojja kulaba nga bamugyeyo bamutadde wano kubanga ebyawana ekisooka ebimu tebiba bituufu endala ziba ntalo bamafia kakati abo nojja batunuulira nti bwe tutuuse president n'abaga nti abange
batwaka drivers tuyinza bakkiriza kukwagana kujja kuba baleeta ebintu byaffe naye mubasuze mubawerekere mubasuze mu designed places bamalaya tebagendayo bakikolako nga baagala bamalaya bakwatibwa akabuka bakasiiga abantu kakati bakutwale mu isolation center president yagenda okizuula ng'etanzania kano akatesi nga kagula $3.5 ye bakamuguza $65 niye abasajja abo president wakita bakwata n'abaggalira abali bulungi abali bulungi naye amawulire kyegogera parliament kyeyogera yabwe munnanga ate amawulire tegakyogera ne parliament eyinza kwogera nti parliament yo baagi ekyo yekituukako walabayo malaya gwe bakutte baleeta bad black mbwabulire bamalaya banne abaana tebalina mmere kubanga bano baagala egundi baagala akawuka keyongere ne bagulawo isolation centers buli ana DC bamuwa $5,600,000 babawa 13 endala ziriwa mbayo pesa ya RDC iko wapi? Omanyi ba RDC babatiisa nti anazisaba nga bamugoba nze ngoba nenkota bawona nze bampona nakwata mwenda nakakwata ate ekyakawunya kyali kimukattira mu maaso ga president entebe kali eringa nze lyeriko kali kati nga entebe zino mpanvu okugulu kwalaga ngenda okukasuka bwenti nkolete nkakuba ku kisenge ng'ayimiridde president ayimiridde noti okukona ku president niye wali omumazi yali awidde nali mukuba ku kisenge muttirewo nze njogebwa ebyo ebyobusiru nali kubenda lwaiso tteke mugundi era nze nabaga nti muveetinga abantu nzisikolangako mu lubiri era natulidde nga bawandika ku kitebe bwakasiri eggwanga ku kyali waffe kwaliko omusajja nga bamwita China yekitebe bwakasiri yenyi salaba China ku ngatto China nga waliwo emiyembe tetugirira naffe abaana abalalu nga tetulya ku muyembe China nga yinza okukwata nga oli emiyembe gye nakwata engalo era yayina embwa nakwata engalo zo naziteeka mu kiyumba z'embwa naye nga tanaziragira kuluma teziruma nomanyi tokyebeera waawo obeera ku kiseera kizibu nnyo nalabye ekitebe bwakasiri eggwanga ye China yennyini ate baali bafaanagana ne China bwe yali China nga litayambadde nga kakati ebyo byonna babikola kubba ki sente nina likodi ne video muntu oyo namuga yeyagala yeyita wakuzanya nina video nga abasajja abo ababbi abafere amafiya batudde nga minisita ayogera nti banne president yampise nambuuza ku hoteri yange oba ddala nafuna $5 billion mirundi yabindeetedde nti ye nga bwagamba naye sente twaziridde tezikyaliwo $5 billion tezikyaliwo sente twaziridde mukube mubattule mubattule ate kakati yiyitaga kubattula mubattule mubalage ye teyayogedde naye munne yeyayogedde yeyatidde eddoboozi lyoddekwala mulaba mu vidiyo nakati tamale mirundi yaleese ebizibu naye nga wooteri bagiteekamu abantu ne bagirigesitalinga naye abantu tebasulamu babatwala ate wala naye wano kyali kyekwaso bwekwaso $5 billion nolabaana disinengalabi naye lwakiti mubakuba lwaki bana abali mu isolation lwakiti bayoolala disi ne bamukolako n'ebyensonyi nga mukazi why yes abasajja bano mwe muganye anti wulira mwe muganye okukwata bamalaya because mwagala bamalaya bajja akabuka kwani kubali ba drivers kati malaya bwe mufuna wa kitalo nnyo kuba kyali kibaddeko wano enziku bweyajja wano abawala bwe bagireeta nejje kwata muteesa ow'olubereberi enziku bwe kwata muteesa ow'olubereberi nemuluma nnyo nafuuka sadist bino byonna biwulira nti Ssaabasajja gusinze biki gusinze zena bukusiiga muteesa abantu abagendangayo okumubuuza nga ku nkato kwe batuula ng'omala kuyigira ku nkato lwaki akulumye sadist afuuse sadist mukaabya kati bino byonna enziku emuli bubi nnyo omuganda bino byakola okudda emabega ng'ava ewa kabaka muteesa yabireeta yakufumitanga effumu ng'ovayo sebo nina abaana odda emabega bwomuntu bwotamukubanga kutusaba abategirire baagana omuyembera kaakati naaga nti buno bulwadde bwabazira nga yikyayagala buli omu abulozeeko
awulire bwe buluma kati ng'omukazi owenzi ku mulubiri bayigga muyigge bubakwate bwabujeewa nti kugundi ng'omukazi ayina enziku wakitalo nnyo mu lubiri tukulaba abaganda basinga obungi bwabatta naddala abazeeyi baffe abaali abakulu abaana bagali lwaki nti bwe yafumbanga emmere nejja namugaa nti amatooke nga taddeyo wali ago abaana bagali fumba amalala anti tasobola kusituka mu buliri muli bubi nnyo kakati abaganda bayigga enziku nga bajenonyeza bebazira kozi ono akikoze nabe balumeko baleme kulowooza nti ye mutiitiizi kakati nabano babadde batukola ku coronavirus Mutesa yawuna ati enziku abakatuliki bajja ne bamujjanjaba ne bakuba eddagala n'asula bubi ne bagaa nti babadde bassekabaka era abaganda abedda balyanga muzuukizi nga bamugattamu emmamba ey'omubuto kwa supu yabawunyanga enziku nga yagikkakkanyako ate balimu eddagala ng'osanga omuzeeyi ku kkubo ayambadde kanzu akutte ekitooke naye ng'enkola n'akakonzikonzi kati nabano bwe babadde bakola baagala nnyo malaaya akoze eki kati bamalaaya bwe baweddemu ne baddayo mu bitabo ono twaka drive ono yayingira ddi olowooza bwe tumukwata kati yaka interactinga n'abantu bameka nti ngaebi buli omu bamumalireko sente kati ewange kodyayo nti ndabadde nawe gwe nekakwata ewange embattirayo nina abaana badokita babiri nina kiti tesingi kiti janguyo nekivuli yakyo olabe bwofuluma kwa this is commercial president yagambye nti waliwo abayizi abasomesa bemakere abakebedde abantu nebagati balwadde covid ate nga si balwadde yes anti namba baagala namba kakati ne bakuga nti badokita bakwatiddwa lwaki baagala bino ebivulya bye bambala babigule ebweru nti gwe Museveni bw'oba olinda amagye gabikole abasawo baggwawo bannange mubbye tayana mubbye nnyo ono omukazi owakalago mubbye nnyo mubbye ensi eno thats why nti kakati abo kujja nga president miheresi yonna agigobye kakati ekimanyi nti ffe batugamba mu byobufuzi nti alina abaganda bwe bali bagenda nebaga nti ani abise bayibuli yagamba ani okubika ekitegeeza is he in the practice of okubika abatafudde abikanga kakati bano abali mu ministry ya health tebakyalina kipi kyebayinza tukolera okugjako okuvaako lwaki nti kati nekubana abasajja bayogedde nabalabye ku gundi ku tv ne bagaa nti enkwata gye batukwatamu yalimbi batuleeta bubi nnyo si babbi mwe mwennyini mwe muganya okukwata bamalaaya how does this disease come from a trucker driver to me from the malaya? Am I supposed to keep the malaya? Lwaki ministry ya health teyasaba president tuwe UPDF tugende tukuume bamalaya bamalaya tubakuume no kiri mu interest y'abali mu ministry ya finance ya health okufuna bamalaya abangi n'obagula batusiige kati wekivuli ali nnyo ewange ne ambulance bajja bakubira mu byalo unless Museveni changes the Minister of Health, the permanent secretary, whoever has been talking, ayina okuvaawo tufune new people. Nalaba bakwese n'emmere eruuyi eyo mu kanisa emu ng'emmere ejjo wawuli abakizeemu wadde n'okukyogerako emmere bagibbirawo nakuganda abasajja babiri ababba emmere ono amyusiriza yeyita mulokole nnyo ne munne ayagala bwa president bebabba emmere ne basibisa bannaabwe naye nze muyina omukisa nga nze sibye emmere n'onsibisa toyinza kudda wamu motoka eyinjiyingiza kiyira tosobola singa babanteka mukomera singa balamu oba singa banze singa balina famire mwalizirabyo ez'amaanyi omutali mwana ejjoogo nendibamaliramu ddala naye mukulu tambali mirundi president lwaki tayongera kweyambisa n'omusportingira abantu abagenda nga bakuba n'owandika has been a struggle, a very big struggle. Nti Museveni era naye ayinza obutakisobola kubanze nabagamba nawandika akatabo obutabo bubiri akamu kasomye olwaleero nga mbala gakulo sinza akulo namulaba 2013 myaka 7 kati naye mbagamba nti mu Balooma mwalimu enkola nga assa omuntu bamuttirawo okuddira omuzimu gw'oli gubeere satisfied twapiizi nga tubinda kukandalirira kakati omusajja omukozi w'engato yali wakitalo nnyo mu kibuga Looma ng'ali mu bwogu kubanga ekibuga Looma
omuntu ayina engatto atalina ngatto tasobola kuyita mu kibuga Lombo. Lwaki? Anti kyabuyinja kati ku sino era oyina okuba nga oyambadde engatto olw'obunyogovu ne ku gundi ebimu ku byewuunyisa omusanvu nti oluguudo lw'obujjo mu Roma abayitale baava dda nga bakozi ba nguudo. Yes, kakati omusajja oyo natta munne nga baselebrity be babeera tebalina mpisa mubawaanawaana yabbanga bakaaba ne biki kati bamutwala mu kkomera bamuvunaana okumusalira baba musalira omusajja nayimirira mu kkooti n'agamba omulamuzi sebo gwosalira omumanyi nti mumanyi yaani nti ono mukozi w'engatto kati omutta obujulizi bwonna bw'osomye bulaga ogenda mumutta muwanika kalabba tunasigazaani agenda tukolera engatto ffenna kati tuli mu mbeera mbi nnyo kakati omulamuzi naga nezange zennyini nazo ziweddewo kati gwogamba ki naga nti etteeka ly'Abaroma liga nti assa omuntu bamutta okwapizinga omusimu guli naye teriga nti oyo yennyini yesse gwe batta tuttayo omulala twapiizi the spirit of the dead. Omulamuzi naga nti tuttaani ti badokita bangi nnyo bano tutteyo dokita omu tuwonye omukozi w'engatto killing a medical doctor to save a cobra ke katabo kange nakabandika 2:13 okutta medical doctor osavinga omukozi w'engatto era kyembagamba nti abayitale bebasinza badokita bangi n'abacuba akawuka tekabavulunze okufa obufu badokita abasinga obungi ne boogenda ku embasi ya Italy bino byonna bawulira nti fasisege buli muyitale alina okusoma ki obwa dokita dyamene balinga bijanjaalo era nembagamba nti naye ekigambo Caesarean abasawo kyebakozesa nti omukazi balongoseza mulongoosi bakituuma emperasiza emperasiza maama we balongoosa mulongoosi nti oyo ye mwana w'omukazi gwe balongoosa kale tebeza emperasiza yabeerawo ddi myaka miwanvu yes balongoosa mulongoosi kwekyava Caesarean mweyava ti omwana w'omukazi gwe balongoosa ne bamugjamu omwana w'omukazi oyo kakati nkugamba akatabo ako bwe wakawandiika yes nempandika nti ogundi bwakola akulo mumutunuulire oluguudo lw'ekatosi bwe babalanga oluguudo dukola wabeerawo tender board contract committee Uganda esalawo nti tenda kampuni zajja nyanga zonna zeetuumye etabu nga tekuli ntuufu nemu zonna ziri feeka ne zisaba emuti yasaba eyabafere zajjanya etawu simanyi California etawaani bwe zituuka mu contract committee ne bagamba ani agala nti nga oluguudo nga mutubbye ne baleeta housing finance yebegalantinga ne lugalantinga housing finance is a powerful gundi bank here ne babuuza insurance ne bagifuna era gundi minister tannabeerako wo byandaala kuba byandaala bino ebitongole byetongodde era nejjo Katumba Wamala yagamba ekitongole kya Yinula tugenda kijjawo kagina olw'obujozi bwe yayita buyisi board n'emuteekako bwe bujozi bwabwe ensi bwekooyo obubawunyaku ne bubusanga nga lifuti yakagivaamu era obujozi obuwulira nga buwunya kiki yes Katumba agambye nga minister tulina kagina yayita board n'emuteekawo katulabe gwe ekyokola nga olinya mu ofisi yange anti gwosinga bwekirinnyo mutugitinga naye mukama waffe bambulira tuli mwamanyi bafulumye nga amanyi buli gaji kamusaayi toli avuddemu nga mulamu no kakati bakwata byandaala byandaala musajja wadde bamukuberuzira yali mu ofisi ye nakalema mubbi munnaabo ono waffe nakalema ayina noono omuvuka omubbi ennyo batutta abafere baabwe mu State House kakati pulezidenti bamugambye nti byandaala alemesezza oluguudo lwekatimalwanyisa obuli bwenguzi ate naye mubbi oyo abunya nnyo asinga noono gwe bagobye nakalema abunya yakwata abaana bakitaka nti pulezidenti yabagamba nti abange ente zange zirwadde kalusu mumpe eddagala kitaka yajjanjaba ente za pulezidenti naye nakalema yabaleeta eddagala eryabo ne badda eryakitaka ne bagamba nti mazzi kabusenga nakuba kalandi kabusenga ayina kuyita mu ttaka tayinza kubeerawo wano kabusenga tayinza kubeerawo wano kabusenga ayina kuyita mu ttaka oba kweyambisa nnyonyi ya migugu kino ekiri bwagende oba kuba badde bakozesa kakati
bamututte wa president agenda mu State House president alowooza nti ono Byandala azze nabo kozi Byandala tazze nabo president abuuza Byandala ebyoluguudo lw'ekatose olwo baguze bannambooze bavuma Museveni ku luguudo lw'ekatose bitavumika yatulimba yakola kimwe temumanyi nti gurupu ebeemu yebuzaabuza yawa opposition ya Uganda eyimirizibwawo bamafia I'm doing more work than the opposition combined mulyayo opposition avumira Bobi Wine yoyo avumira ababbi yes ababbi Bobi Wine bamuza avudde mubire tabaddewo wano bano bapya kujali singa yali serious singa bamumenya dda amagulu bamafia kati goba wonote bamafia butakumenya magulu bantya nine eddogo ate ndi mugezi nze kuyingiza kabuli ekyo bakimanyi ti omusajja alina ebintu n'ekisanafu zisijogebwe bya busiro kakati president agamba Byandala owaye Byandala bano bagamba oluguudo lwakyo Byandala alowooza nti bano yabasanzeeyo boogedde ne president ebitegerekeka Byandala process yonna eyiseemu akasajja ka New Vision yako kagamba aresi Byandala tumwebaze nagamba mumuwabira nedda abali bavunaana webali niye kabusenga alina kudduka mbabulendagula ebigambo 10 kabusenga alina kudduka nekkulu oba kkulu byalikolayo kyo bakoza byoloni kuba kakwano kalina ennyumba e South Africa nawa kabusenga tayinza kusigala wano ate kulubya bajja muttira wano ye talina walaga kubanga yabadde akuba abantu kakati munnanga amawulire gonna bagateeka kwani akulo yakwata Byandala natunda ebintu bibyo n'emyaka 10 awuza 7 naye nga egundi waliwo n'omusajja mu revenues mu Unula eriyo omusajja bamuwa $5,000 agenda akebere oba oluguudo gyeri oba kampuni gyeri teyatambula kagina tamugobanga nazirirawo mpola era okumanya Museveni musajja mugezi nnyo ze mwagalamu emyaka 2 akyagaweza omusajja gwatutte mu City Council Luyimbazi y'omu ku badesigninga enguudo zino zolaba highway musajja mugezi nnyo naye waliwo omusajja mukulu yafuga eggwanga mu byensimbi bakuba yinginiya Sebanakitta eyakola ebyo byonna talina buyigirize talinayo ne bawamba bwe bamala okugiwamba ate olukiiko oluvundu eyali chairman w'olukiiko lwa Unula oluvundu yafuuka Minister of Transport kati bamugubye namugamba bali bamuyitani Katumba eyali waggulu wa Katumba bali bamuyitani mukazi yani bamuza alieno butambala gyalina oyo ajja kudduka kati bo bamufiisa kati president agenda kugola abantu ageza abalaba ate tamukomereza tamulese mu sekanso Luyimbazi amulese mu sekanso ye yadesigninga enguudo zino zonna ezo hayiwani kati bano era yagenda ku mukolo ne bamukwata ne bamujjako president alememula kati kagina akubiddwa n'okawo kati kitaka gobadde bakozesa bamafia kitaka namubuulirirawo nti omanyi kankubuulire bamafia bo bagamba manya bano abaana bantu eyapusi tweyapusi yakoze olutalo lwotalabangako bwe mbakubye nembakuba kati bantu eyapusi ne bagamba nti Museveni mukambwe nnyo agenda kusibafu naye ffe baasi batusibira bwereere famire ye mwe muli abatukozesa mu famire ya Museveni yennyini era n'olwaliro nkataddeko nga kagamba mbwe ebyanfunirawo biva mu famire eyo kamwera kyova laba nze mbagamba nti mwe gavumenti ng'evuddeko if that kaboy bwe muwadde buli kintu kyonna n'atujooga can now before he is subjected to serious pressure reveals bani abamukozesa kati ate bwanafuna pressure y'amaanyi if you were in a new government ajja kwogera byonna yes ekyo kye batamanyi nti your people si bantu tebavumirira nti omusajja mu America bamuyita Canoliver North Reagan yali agala okuyamba abagundi ba Honduras abali bakuba abasanesa mu Nicaragua naddira sente nga talina sente wazijja ne badde ebyokulwanyisa Israel ne batola ebyokulwanyisa ebikadde ne babiguza Iran nga Iran erowooza nti bya America ne bakwata sente ne baswala nebo babuuza Reagan ne babuuza mu gavumenti sente zimwawo abayekera mwazijjawo ne bakizula nga skando president yazinoonya mu budget ne zimugwamu bawaayo Canoliver North ne bamusiba security advisor ntigenda Reagan yagamba nze saamanya oyo yabitegeera era Canoliver North ne bamusiba emyaka 10
abaye akasavinga ye emyaka 7 mutabani wa Bush najja abagenda naleka nga awadde ekiwandiko nti ampadonis but Oliver North never said anything bamukasuka kujirikiti anti ye yakkiriza be bavumiriya yatoba wano buli muntu yenna gwobuuza bakwata Saida Bumba ani abagamba okukola bino ku Kiddu Makubi ani abagamba kuteesa ani abagamba Mbabazi ani abagamba nti Museveni abawondesi bote bavumiriya bwe baba boogera nga ne mu ntebe okyalimu balyogera kinga babajimbye babasibye empingu babasibye amayinja wali ewabi if they can reveal kakati nga abo ne bali feeling and baganti for us we work for members of the first family batuli agenda bali bonna ne bagani no tetujja kusibwa fe tukolera family tukolera bali ono wo mugundi wo muri venu na yaganye yaganye nkolera bali ekitegeza first family yeri mu byonna byonna ebizibu anti nkubuulira nti bano aboogera ebyo kitegeeza government ekyali yammwe naye badduse emisinde ne batula nabo mu meeting nga ntu yapusa akaayi even here you discriminate us even iki kakati abo musuubira nti nga gavumenti ekyuse temugenda kufuna obuzibu bungi buli kizimbe bajja kyogera yes buli kizimbe kubanga bemweyambisa si bamizi wano omusajja gundi musajja bamuyita gundi senkatooka Muteesa yafuna ekizibu Muteesa mama we yasigala muto nga mu Buganda kali kyegamba nti Mukakabaka Namasole tafumbirwa Namaganda yasigala muto nakwana Kanoni Kigozi namufiisa olubuto Namaganda naye yali stubborn ng'alinga Diana omanyika samuwasa mu family kati nga nze n'omubwa Katikkiro bwa Buganda njimalawo ate mbiyina musaayi sibya mu musaayi sidi wa federal I'm a Republican I can sympathize with you but I'm a Republican kibula ne okudya nti omulokola asike ajja kuwucha lubale wammwe mwonna mumale mala kulowooza ono omulokole yanamukola faza yanamukola mbu faza asika kale kamwoche mwavuwale kakati Senkatu Muteesa nga Namaganda awandikira olukiiko lwa Buganda nga atugamba nti abaye mwategedde nti nagozobana obwa Namasole si kyabusobola ndi lubuto ng'olukiiko lwa Buganda lutule watali kwesalamu tetumukkiriza kufumbirwa kabaka nyina wa kabaka tafumbirwa ate oleza agozobanye mwalimu abagezi babiri basudde ne hamu mukasa ne babaga nti abange oluto kyasobola atuwandikidde balo kati olubuto munaalujjamu olukiiko lwa Buganda watali kwesalamu luganye kati Luganda lutyanga tegedde byagenda Muteesa ayita nsibirwe ewulwe ekiro amugamba nti nze nteekawo obuwangwa ate nze mbujjawo nti naye nzikiriza maama wange afumbirwe Katikkiro yaganye nti olukiiko lwa Buganda luze akomawo n'ebirala naye oluvannyuma lw'okwefumiza tayogera kabaka nti yamuganda oluvannyuma lw'okwefumiza tukisanze ng'era Namaganda asaana afumbirwe Senkatuuka yamubba essasi Senkatuuka yamusanga Namirembe Katikkiro nga aze okusaba ku makya kati Senkatuuka tegavuga nti owekitiibwa Katikkiro tulaba ekitikkiro kya Namirembe nga kyenyeenya bwe kiti kamukuba wano teyaddamu Senkatuuka bamukwata yayogera ku Muteesa teyayogera nti Muteesa yantumye Muteesa yatuma gundi batensibirwa kubanga nyina yali talina solution okujjako okufumbirwa kakati nga ye kyalina okukola kukimalira Katikkiro yaveewo Katikkiro yagaana okwogera nti Muteesa yampisa ekiro Senkatuuka polisi yamukwata yagaana okwogera nti ki beba n'abammwe nedda oyo ayogera ebintu ebimu nze mbyejjiramu naye they are talking about big names nti eno gundi yabbayo buli omu yagaba nawabba what will happen after you lose power bano bajja kwogera buli kantu konna kituufu tebajja kusigaza kantu kakati kyenkugamba nti bano ekibi kye bakoze balowoozezza nti mu family temukyali mwana balowooza nti Bobi Wine tubakontrolinga ne balowooza nti Besigye waffe ne balowooza nti bwaki let me tell you if you silence everybody you will get a headless revolution kubanga omuntu omala mugamba nti emmere bagibbye omala muga ababayambi banani government organization abawadde abantu emmere era bwekiri do you need a person to strike nti alinda Bobi Wine amugambe in fact those people fear me more than they fear Museveni baga Museveni ejja kugenda omwegairira akusonyiwe
naye mirundi is inciting the population against us. Kakati abasajja abo bagabana ebitongole buli omu jjafera era boogedde nti kakati eyo mu KCC tubbamu. Kakati KCC erina ebintu bisatu. Ekisooka KCC mwe kye mutamanyi nti buli lunaku eriyo liizi eggwako mu KCC ani agitwala. Anti nkugambye nti the de facto mayor of Kampala si Lukwago kisiikirize. Naye ati Yusufu Nsibambi abadde akulira akatiko k'eby'ettaka. Yusufu Nsibambi naye mufu bamukutte ne bamuggalira abadde atunda poloti mmeka yazimba ekibuga uyu mufu akaluka afudde bamuyodde. Kino ekibangiriza ekinanye polisi okimanyi ekyagundi okudanda polisi bagiyita batye ogende ntinda ekyo kisaawe yabadde akibatuddewo ate kyalandi commission yabadde akibatuddewo bamujimbidde mu kakiiko akasozi ate wefudisinga ye ne musajja badde atunze nnyo Nsibambi alimba. And you see, that's how Nsibambi asomesa amateeka amakerere obadde okoze bulungi ogenda walala naye buti bamanyi nze sina ssente abo ze bayina. Why have I resisted? One, nti nina gyendaga amusiru yange. Yes. Sisobola kukolera mu gavumenti ogenda kati nkolera mu gavumenti eno mpemu omulimo odotya mu bufumbo nga empisa zakugoba era kyaziina yali mutamiivu ate tavanga kati odirayo ekinti okuuma empeta ojja kudda ate ng'oli bubi nnyo. Yes, kakati eyo poloti emu. Ekyokubiri kakati pulezidenti yagenze n'aleeta ono omukazi Maama Mabira mukwano gwa Lukyanga. Maama Mabira mukwano gwa gundi ono. Ono gundi ono muvubuka ono kati ye deputy chairman wa DP Mbidde. Mumanyi nti oyo Maama Mabira bakunga abantu ne batta abayindi. Wali kusawa Queen. Yes. That woman would be serving murder charges. Akati minister. Yani minister kakati obubbi bwe abanne bano be yaleka mu Kampala obubbi bwe fudisi mbwa amenya manyumba ka abantu agwo kunyanja gamenyi gwe mukazi gwe prepare yo wagule futu ofudde nena akaliko ebyapa akamenya akwate ku mayumba g'Abaganda wano ayikakwate kala kyo kama Abaganda akwata ku mayumba g'Abaganda wano Abaganda babalekera government ne mujizanyira mu badda ku property zaabwe omukazi oyo mu bilioni 2 gakube nedda Maama Mabira era kivula president mugezi awinyiza oyo omukazi okumutta akulo awinyiza oyo Maama Mabira omwasa omutu mbu bafulumiza sente ennyumba zomenya wamwe gyeziri teziriyo balukyamuzi bamuli bwe bati bagundi bamuli bwe bati mbu bonoga nti menya amayumba g'abagundi bakuwe sente bajja kubalanguza Abaganda Abaganda tibasaaga uyu mukazi bajja babamutte kwata ku mayumba g'abantu ennyanja yeeyongedde waliwo biiki ze bakolawa biiki bazikola kuki olusozi waggulu uyu gundi nja kusondera sente ogendeko Bahamas uyu mukazi yeetagana kutwala mu Mbaasa alabe bi ennyanja yeesembedde so si bantu be basemberedde ennyanja era when I read the history of Uganda ennyanja yatandika expandingako mu 2008 sa SKS Bero ye yaliwo era nawandika mu kitabo kye nibano bivayola obuyobozi nabayola Maama Mabira n'aleeta president atumenya nenze kyenkola kubakuba kati Lukyanga omukazi muyamba Abaganda bajja mu Lukyanga ayingiriramu anti mbu ba environmentalist group yeje yayina enzibi eyabba Museveni ku Mabira eyatta abayindi metta abawesente agirese mu environment bamanyi lwaki Lukyanga yakomawo mu kalulu kale ba president alese ono omukyala abadde deputy wa mayor gundi Kanyeke namufulu wa environment gwoyogera sense ono omukazi babadde bamuwasa gwe Maama Mabira simanyi anywa don't joke with Baganda ku property zaabwe bali bazimbaawo toka nti basirwa abasajja abagagga atali omu abatali babiri noga nti abagagga badira amayumba gaabwe ga billions ne bagateekaawo is the nyanja that has come Bagana eyongera the security tell them you prepare your grave umenye baga nti inside I'm telling you don't abo bambidde bakulimba abali mu sekanso bakulimba tokwata ku nyumba z'abantu zesonyiwe mbu najja billion bweze kujjawo jakemu mukazi gwa bali mukazi menyakemu amenye ku nyumba z'abantu ku nyanja amenye kemu za sente mmeka za billions ajja kutambula nga ali bwerere
aligenda mwacho olinga ali bwerere ngaakunamye ninyumirwa nnyo mukulu Tamale ndabeko ku muntu gw'otambuza ng'ali bwerere nguli ate bano bemmunyabonya bwerere yabonyabonyezanga bano kyogamba okutula mu nkiiko ze batulamu bali mukubonaabona ngubuulira nti kakati oluyimbazi gwe baleese mu city council kajinaawe ayogera flyovers era abakazi abo kati babadde mu brain white mbwera parliament yamuyise omukazi gwe twalabye mu katambi omunyankole nga bamukuba matembe ali luddawa matembe yetaga bakubi matembe badira omukazi mukanyakana nebakuba ne bamufungula matembe teyayogera bwe badda kuyingola eti n'ayasama n'atwasamira matembe yenyini yetaga kuba migo nalabye omukazi gwe bakuba mwankole a whole village ne chairman and the woman was stabbed alabika mukigo bamukonjo naye yabadde mukumu abakwata ku musajja omu yali muse where is matembe we yayo is tribal matembe namuwandikako ekitabo gundi tears of a crocodile kyeyakola mu electoral commission matembe akatabo nkayina tears of a crocodile ne matembe ayina ekitabo mu yanteeka nampandikako ngayalowooza amanyi nti mwenna mwekuba bubi nnyo yes nawandika ekitabo tears of a crocodile matembe crocodile naye yagambye nti nno omuwala ono ayagala Brian White mbona yalabika alina mission gyagoba matembe bwe yagambye sente nyingi ezizze wano ezaba gundi banani government organizations baleese wano sente nyingi omanyi abasajja babazungu babala nti abasajja bano abazungu bagenda ne batunulira nti China eridde Africa lwaki nti China tesaba democracy kati akawuka kagenda kajja katandikira China akawuka katandikira China aba China bali secretive ne bakuuma ekyama bode bakakolako tetulina information gyetufunye China nti obeddagala lyerino obeddagala lino why the Chinese are very secretive society and they are not driven by commercial interests era kyokolaba nti World Health Organization China ebadde ejagala nnyo nti yekugamba yo